Government says it's in a deadlock. They are trying to look for money to compensate for the people who lost their loved ones, their property, and also those who are still in a dangerous buffer zone, that they have to be relocated to another place. But for now, we can understand that the government has already made a statement that for now, they don't have money to compensate for these people, at least also in the coming financial year, that is 2025-2026. But what will the people of Chitezi do, those who are the survivors of the landfill collapse of August 2024, but also those who lost property? I'm here in Chitezi. I'm going to be speaking to some of the people who are still living in the buffer zone, who are supposed to be relocated. Batuze bano bebamu ku bali mu mayumba, mayumba galinaanye wano mu kitundu kyennyini ekyabuutikirwa enjega ya kasasiro yabuutikirwa. Omukyalo ono y'omu ku batuuze basula mu nnyumba zino. Nnyabo wassootya bulungi ssebo. Amannya agange mpitibwa Nabbanja Caroline. Gavumenti egamba terina nsimbi za kuliira abantu bammwe abafiira wano kw'ossa nammwe abalina okuba nga babajjawo ne mu mwaka gw'ebyensimbi gwe otandika 2025-2026. Kino mwanga batuuze bakwatibwako kibayisiza kitya? Ekintu ekyo kituyisizza bubi kubanga batugoba mu mayumba gaffe ago goolaba ne batugamba tugende tupangise, ne batuwa obukadde 2 tugende tupangise amayumba. Esente ezo zaatuggwako dda. Tuyina nze kennyini nze goolaba wano, nze nnyina abaana 7 abato bendabirira, naye essaawa eno ku muzigo bangobyeyo ne nkomawo wano mu nyumba yange nsobola okubeera nga neebakawo. Naye ate era ssaawa 4 nagenda okuwulira akazindaalo nga kayitamu nti tuve mu mayumba olw'okuba nti waakutta akaliro sayidi ki eri. Naye ddala gavumenti eyo etulowoozezzaako ki? Ffe abanaku tugenda kukola tutya nga obuyumba bwaffe babutugobamu ate nga twabugula kaasi? Sigamba nti baatuwola. Essaawa eno tetulina we tugenda kudda. Abantu abaabuutikirwa bali tebabalowoozezzaako, naffe abalinawo obuyumba nabo tebabutwagalamu. Ddala ffe kati tugenda kudda wa? Ffe tubadde tusaba gavumenti etuyambe, eyambe abantu bano at least oba terina ssente zesobola kusasula bantu bano, ekwate tulakita ejjejjewo kasasiro waayo, oyo yenna yayiika eno emugjewo, abantu badizibwe ettaka lyabwe, oba ebawaayo obusente butonotono buli muntu oba ng'azimbayo akazigo kamu oba 2. Naye abantu bano bali mu bulumi. Wadde nange ndi mu bulumi, naye ate abantu bano bali mu bulumi obw'amaanyi ennyo obw'ekitalo. Baba nnyo mukyala Nabbanja. Ssebo wassootya ssebo? Yendi ssebo. Ebigenda mu maaso mu ggwanga obiwulira? Ebigenda mu maaso mbiwulira, era olubiwulidde nensitukiramu nenzija ndabeeko kiki kye tubyogerako kubanga mawulire si malungi eri ffe abaabuutikirwa. Amayumba gaffe gaasaanawo, ebintu byaffe byasaanawo. Nitusuubira nti okwa gavumenti bwe yakozesa nga kasasiro yaakaggwa, twalowooza ekintu kino egenda kukikola ki. Naye zze tutimba buli kiseera, buli wayitawo omwezi netugamba tugenda kati bakolako ssente zammwe gyeziri, ssente zammwe weeziri, tugenda basasula, tugenda bakola bavaliwa, bagenda kujja, bagenda kompaseninga mu bbanga eritali ttono ne batugumya. Naye tugenza okulaba nga kisusse. Ate tugenza mu kusooka emabega keeri basooka ne boogera ne bagamba nti twafulumire budget fine, ne tugamba okay, oba tetwafulumire budget netubagamba okay fine, tetufumidde mu budget. Ne batugamba tumufumidde mu budget olw'ensonga ku mulundi gulinga bakyakola gundi budget biki bigenda kubeera mu budget. Tugamba okay, oba tetubadde mu, tugamba tetubateese mu ensonga yammwe y'amangu, sola lwaki tugiteeka mu budget. Naye tugenda bakolako mu bbanga eritayikulwa, ne wayita emyezi bagamba by January nga gwako tugenda bakolako, nitulinda. Tugenza okulaba nga ekintu kikoze eki kisusa. Ate twagenza okuwulira ne batudde cabinet minister ne bateesa ne bagamba nti tetuliemu mu budget, era tetubalina ssuubi batulire. Kati gwe gavumenti nga wakati egamba terinaawo nsimbi, temuli mu budget, gwe olina amakubo amalala g'oyinza ogamba gavumenti gebadde etunulamu negamba nti oba oli abandikwata essente ziri wano, ne batunula ensonga eno nga yamangu ddala, kubanga oba oli awo nekiro ekiri waggulu wali eri kikyasobola okudda ate nekibabuutike nammwe abasigadde. Gavumenti sijja gamba nti erina ssente, kuba waliwo ebintu byolaba byekola nga mu butuufu erimu ssente nnyingi nnyo. Ffe ssente ezaffe ez'ocompensation ssente ntono.
waliwo ebintu byolabanga byeriko byetunuulidde katugambe kyokulabirako waliwo kati okugenda okutwala amagye e Sudan bayambe bali abalwanagana lolekafu abantu abaffe ogamba tululimirwe ensi yaffe kati ensi yaffe tunagirumirwa tutya nga ffe benyini totulumiriddwa tulumirirwa beebunaayira kati n'olwekyo gavumenti nze ngamba sente ezina ezisobola okompasatinga abantu bano naye ekintu kino yakitwala simanyi ngeri yakitwala oba yakisikamu bwabufuzi simanyi haji amaanya gange ze badisenya mpozi kendese yakatono kiri nti bwebanga eremereddwa okompasatinga abantu edireze esende ettaka eryo etuweyo obusente obutono tuzzeewo amayumba gaffe kubanga tukoye tupangisa kisente nyine zipangisa tutukyazirina amaanya gange ze badisenyange Musa. Okay, bwana Badiru gwogenda okusembayo naye kansoke nyogereko omwami ono sebo gavumenti ekola etya egana terina ssente gavumenti eno nze amanya nze Nsubuga Geoffrey nga ndi mutuuze wano mu Lusanja gavumenti eno sente ezirina ebebuzaabuza yakutte sente mmekazi yakutte okuzononera mu kalulu ke Kawempe lwaki yakutte ezo sente zokesasula ku bantu abaali wano babawa obukadde bubiri bagende bapangisa ennyumba kati sente zaggwawo dda baliyo tebalina kyakkola basangeyo batudde ku makubo batambula butambuzi balina kyakkola kati ekintu ekitalo kigenda bakolera ki nze nno ng'omutuuze nebaza mu aba NTV nebaza ne mukama wange naibu mwadanku nyingi nti ensonga eno mugiyimiriddemu era nkikakasa nti ensonga eno yagiwulidde yakedde dda kugenda kukola kikunoonya kyakkolera kintu kino bano kye basazeewo. Omuvubuka ono nkujjukira nti gwe bwe twajja wano eno njjukira nti omu ku baafiirwa abantu baabwe wano oba n'ennyumba yammwe yennyini ogamba otya? Amanya gange nze Seulime Hakim. Nsinziira mu kifo Lusanja muno mwayika Kasasiro. Naye nze ebimu ku binnuma soko njukizeemu njukiranga ennyumba yammwe mubamu ku baali mu nnyumba ezaabuutikirwa wano eno si bwe kiri? Bwe kiri ffe ennyumba yaffe azinga yo bamukadde baali bakyali namu Kasasiro we yajja gye yakuba naye yakuba kisenge mu baali basula ng'alimu n'abaana naye mu kuwona yayita na mu mabaati bonna gye baayita ne tulowooza awo obudde ne tulaba nga batufuddeko nnyo yiyo Red Cross ezemangu eraga nti etuliko so kumbe ndowooza abali awo batulimba wekisooka ekyanuma batwala mu kampu ne baleeta ebintu bingi so kumbe kampu eyo tutaniyo ekyagigaza kimu balaba nga tukyasobola okukuŋŋaana okuba obumu tubalwane ne bagaka katubajjemu mangu tubaawula abapangisa tubajjemu biki lastly ne bamala ne batusengula ne batujja mu kiteezi bwe twavaayo ne tusaasaana kyova olaba wano waliwo abantu batono naye nga enensonga ntono nnyo ku gavumenti ndaba bayisa buganti ntono nnyo gavumenti egaanyi bugaanyi kubanga abantu bane bafaako nga naye nga nsimbi zisobola zifuna gavumenti yo teremererwangako ne sente ezirina kuba oba okyasobola okugamba nti kati sente zino za kuzimba nguudo nga n'enguudo ze bazimba zijjudde binnya nga n'enkuba weetonnya zijjula amazzi nga naye sente ze baabala nnyingi nnyo okusinga zino ezosasula wano kitegeeza zino ntono nnyo bajeti baali balina nagiisa luli kuba sente zo gyeziri tezetaaga nayisa mu bajeti. Kati baako ebigambo gwenga omu ku bantu abafiirwa abaabwe n'ennyumba yammwe n'egenda mu kifo kino byonnyini baako ebigambo by'ogamba bakulu mu KCCA bakulu mu Ministry ya Evans of Kampala Honorable Christopher Chofa Togabye mukyala Hajat Sharifa Buzeki akulira KCCA nga bebavunanyizibwa ku kitundu kyammwe kino nga bagamba tebalina nsimbi. Ababaami ogamba nti tebalina nsimbi oba abakyala ekyagisaako oli eyasooka owa KCC byebimu bye bino nti balemererwa okukola ki balemererwa Kasasiro oyo omu preparing obaako kye bakola kitegeeza baba balemererwa abo obudde kye balemererwa ne bamugoba nga kiri kimulemye kati aliko ye atusuubiza tukolera ki. Seulime Hakim. Omwami ono yagenda okusembayo tuddeyo mu studios budde bwamwasize mutyasebe ogamba otya? Ndi bulungi sana. Gavumenti gateena sente zebulirira abantu bammwe bano abaafiirwa nammwe bennyini abali mu kitundu kino kye birina okuba nga musengulwa. Ekintu kino kibayisizza kitya? Nze kimpisizza bubi kuba ekisooka byonna bannayibba banzigwako. Bwe buzibu bwe nasooka okusanga ettaka lyaffe ne libuutikirwa amayumba ne gasaanyizibwawo
ne tusigala nga tetulibo ebyambi batutwala mu kampu batunegerekitinga kati embeera gye tulimu nze mbadde ndowooza beekwanye banoonye kasente kubanga era tezibula mukwate kati beekwanye balabe nga batusasula abamu abasobola okuzaawo amayumba gaabwe bagazza abatasobola bagende mu byalo ng'ogyeko nze Sebwira Fred siina gyendaga. Okay, webale nnyo bwana Fred. These are just sample of is just a sample of the people here in Chitezi. Behind me is the place for the landfill collapse that happened here. The tragedy happened here in August last year, but government, according to what came out of Parliament last evening, is that government doesn't have money. The government valuer hasn't yet appropriated money that listed money that is supposed to be compensated for the people who lost their loved ones, but also those who are supposed to be relocated from this buffer zone. And these people here, from the voices I've heard, they are saying they're not satisfied with the decision or the statement that government doesn't have money. They feel government can find money. Stephen Imbido Mfefeso Chibuga, handing you back to studios because Stella Nante is in the studios for Mwase Muti. On my own behalf and on behalf of the entire team, we say thank you. We shall see you tomorrow at 6:30. Be blessed.